Omuyimbi wa Ykee Benda akolimidde Dre Cali, nsonga ki ebyo bye nkuleetedde olunaku olwaleero? Yes, omulungi ayikumidde ku good talent, kyokola kye kisingira ddala okubeera ekyakkabyala. Of course tusiima nnyo omukwano gw'otulaga ng'oyita mu kulaba videos ezikolebwa upload, nawe atuguddeko olunaku era tujja kuba nga tukusaba obeere nga weeyunga ku famire ng'oyita mu kusubscribinga nate buli kimu kisobole okubeera nga kitambula bulungi. Yes, omukulu oba bosi wa Mpaka Records ayitibwa Tugume Wycliffe, amanya ga stage nga ye Ykee Benda, avuddeyo n'abeera ng'ayogera ebigambo ebisongovu ku muyimbi ayitibwa Dre Cali eyasobola okubeera nga ayabulira ekibiina Mpaka Records, nasobola okubeera nga nte amuleka mu mabanja agasoba mu miliyoni bibiri ezivuddeyo okubeera nga nte zogeza Ykee Benda ebisongovu ku muyimbi ono Dre Cali. Ykee Benda kijjukirwa bulungi yagulawo Mpaka Records eno mu mwaka gwali gwa 2018, of course mwaka gwa 2019 nasobola okubeera nga yasayininga omuyimbi we asooka era nga yali Dre Cali. Mu bbanga lya myaka esatu, Dre Cali abadde akoze bulungi era yasobola okubeera nga akubiramu ennyimba ttaano wamu ne video ez'omule ngali mu kibiina ekyo ekya Mpaka Records. Nga kigambibwa bulungi nti ebintu bingi nnyo Ykee Benda byazzenga akola okulabika ng'omuyimbi ono abeera amanyika mu bantu oba okubeera ng'ashayininga paka omwaka guno gwe tulimu ogwa 2022, ate omuyimbi ono yavudde n'abeera nga ava mu kibiina ekya Mpaka Records nga tayina gw'asobodde kubeera nga agambako olw'okuba nti yasobodde okubeera ng'akiddukamu n'agenda n'ava ne mu ggwanga asobole okugenda okubeera nga ate anoonya obulamu obulala. Omuyimbi ono yakuyimbira akayimba ak'ekifuba, oba ng'ojjukira obuyimba bwe obumu ku bw'oyinza okubeera nga omujjukirako. Kakati Ykee Benda avuddeyo n'abeera nga nte ayogera ebigambo n'agamba nti atadde sente nnyingi mu muyimbi ono ayitibwa Dre Cali, naye kyamuswazizza nnyo okubeera nti sente zaamutaddemu ate tasobodde kubeera nga afunako yadde 10, nga sente bamubuuzizza sente ozimutaddemu ng'oyita mu ki. Agambye nti okusinziira ku sente zaamutaddemu ng'ayita mu byensula, ebyentambula, okupromotinga music we, okubanga bakola vidiyo ennungi, okufuna engoye wamu ne odi ennungi, n'okubeera nga nte amubeezaawo nga omuyimbi ogobera wa sayininga, kimuleetedde nnyo okubeera nga ali so disappointed oba kwegamba amuyiye nnyo okubeera nga nte sente ze yamuteekamu tasobodde kubeera nga nte ajjayo yadde 10. Yavuddeyo n'agamba nti ng'oggyeko okubeera nti Dre Cali yanswazizza, amazima ga Katonda simanyi kye ŋŋenda kubeera nga nkola okubeera nga nte nzija sente ze nali mutaddemu okubeera nga nte nzizzaawo, kubanga we yaviiriddewo talina muntu yadde gwe yakubiddeko akasimu yadde omuntu gwe yategeezezzaako nti oba agenda kuva mu kibiina naye n'akeera bukeezi n'avaawo nga tebalina kintu kyonna kyonna kye bategedde. Ykee Benda yayongeddeko n'abeera ng'agamba nti tasobola kwegaana oba tasobola kukiwakanya nti kugamba kyamwewunyisizza nnyo okukya ku makya oba olunaku okukyanga kitegeregese nti omukulu ono bamukubira amasimu tagakwata naye nga gavuga, bamuweereza message azireka ku bluetooth tabaddamu paka lwe baasigadde awo nga tebamanyi ki, ate bazzeemu okuwulira amawulire nga kitegereka nti omuyimbi ono Dre Cali takyali mu ggwanga Uganda. So kakati omuyimbi wa Ykee Benda ayasobeddwa engeri gy'agenda okubeera nga nte afuna sente zino ze yali atadde mu muyimbi ono Dre Cali n'atasobola kubeera nga nte asobola okubeera nga amalako contract ye gye baali basayininze ey'emyaka etaano n'abeera nga nte amuleka mu mabanja agagambibwa nti gasoba mu miliyoni bibiri ez'eggwanga Uganda. So kakati ge gamawulire agaliwo Ykee Benda wamu ne Mpaka Records bali mu loosi ya miliyoni ezisoba mu miliyoni bibiri nga ziva ku muyimbi ono Dre Cali eyasobodde okubeera nga nte adduka mu Mpaka Records nga talina gw'agambyeko wamu n'okubeera nga tebamanyi nsonga ki eyasobodde okubanga emujjayo okubanga ava mu gurupu oba ng'ava mu kibiina nga tasobodde kubaako na muntu gw'ategeeza ate n'adduka buddusi mu ggwanga paka n'essaawa zino nga tebamanyi kiki ekyasobodde okubeera nga kimujja mu kibiina oba nga kimusuzaawo Mpaka Records nga talina gw'agambye. Yes, for now sigenda kubanga nsukawo okujjako okubanga nkusaba tanaba kubanga osubscribinga subscribinga nate tusobole okubeera nga mawulire tugafuna omulundi gumu. For now, bye.